the constitution, the bylaws of the Uganda Musicians Association, and submit to its mandates and obey all laws mandated therefrom. To all this I pledge my most sacred word of honor. So help me God. Wow. So kera kuchi ngabwe president. Officially, President Wauma. Tugenda sogera kukatiza nsonga ziri bbiri. Nsonga ya bayimbi kuda ku stage. Twagala ku meeting ya president oba task force. We explain side ya fe tujinyonyole. Nga bw'osobodde aba saluni kubata n'aba kid n'abaami. Uliriza ku bayimbi. Kubana abawagizi baffe era nabo bali mu bali bubi baagala tulabako. Ekyo kye kisooka. Ekyokubiri UPRS okwongera okugumiza nti twagala abayimbi baddemu ba registering ebuto UPRS erunde bodi mpya SOPs nga balabe bazikola ngenda mu saluni okusala enviiri zange kana kaviiri okalaba ngendayo ne nkasala era ntukaleri nebampa ki sanitizer kati mubala kigenda sooka kitya kubalira kyekimu kuba kusanitizinga nuyingira ne mask abantu bazina besemberedde teri kuzina there is no dancing tiremugenda kukiza kuzina zindubuza nakuba ndi kuzina wandisigadde wakanoteka komizi nuze ku associating na mikwano jo maybe na business kwa mamba kutereyo business zaba ni kitambula so owe bala tekigwera ku bala kubanze waiki bena nzake ndo sanyusa aze mu bala alyo okitegeera so kati bo owe bala watu mutadde feno watu nyize DJ muyimbi MC the whole fraternity enyigibwa mutoke bodi muri kali abatamivu bana sanitizing abatya mtamivu tayingira bala mtamivu ayira zali mtamivu kwa msanitizer kasho lo kuvayo tebe kwate kwate nga bagenda batagala kati amabala na koyo gachirinyirira mu nga bola basaluni zina abachala babatambula tambula na bagamba waya ikipinge kachi ka social distance ne na mabala ga ina bapode guard security ino kwasaganya distance ebereyo mu bantu ekintu kitambulenga buli omwaso busitana.